Yes, alright. Oliko Trendy TV East Africa, the number one online TV. Ekuletera uli update. Yona yona ebaya kagwao mugwanga wamu ne monsi yona. Nga kumulundi guno tukulete da maulire. Chizibu kukiriza nti obanga Obama tufu na ye. Muna angetumaze gaka kasa. Atene tulio katuga kulete roga kutosako. Awali wamu kura manyiki duanga Medi Moore. Ngonono Nkuba Kyeeyo e South Africa. Ye wangu liderinya elia bedroom champ oluva nyuma rokuba moka Daxx Kartel gwabadde ya kawo wawo ebanga sidene nye mabega. Omuchalo na iti wa Momo 19 abadde ya kawo wa Daxx Kartel iranga jukira ayayanjula no umami Daxx Kartel makagaba kadebe. Katino nemboze nerimu ebigambo binje ebinyiza wamune bisanyusa nenga sinaji kutusako. Nyongero kujukiza nti tewerabiro kusubscribinga, tewerabiro kona mukadako kubanga ofuna notification ya buli update yona yona jetuba tukuteredeo. Sakono nyongera no kwebaza nti webale nyonyo kwekumira kumukutu gwatuzaamu amaanyi okusobola kubanga tukola n'amaanyi okusobola kutuusaako buli mawulire gonna agaba gakagwawo. Omuyimbi ono Daxx Kartel banji mumumanyi erabadde akakole mikole mabega kawo ne mukyala we Momo 19 babadde nnyo mawulire era ng'abantu banji nnyo babadde tebasubira kintu kino kubaawo engeri omukwano gye babadde bagweragira mawulire nga buli omu alaba nti batuuka bamala era zezimu ku kapo ze tubadde tulasuubira kukyawagana amangu gati. Naye nno ku mulundi guno waliwo omusajja avuddeyo ng'onono omukulu alina ssente akozesa ssente n'akozesa charming ways ze wamu ne hot looks ze n'agenda maaso n'okunyaga muka Daxx Kartel gwe bayita Momo 19. Medi Moore ono sawa zino akayimba kasinga omunyumira ke kayimba kabasajja banyuma oluvannyuma lw'okulya mukamu ne Momo 19 gwe babadde bakawoowa era nga emikolo twagira bafena ku social media platforms ez'okwanjula wamu n'egy'okuwoowa. Kigambibwa nti Momo 19 ya replacing the Daxx Kartel n'omukulu n'ayitibwa Medi Moore era nga emabega kaawo omukazi ono Momo 19 mukazi wa Daxx Kartel gwabadde yakawoowa yagenda ku social media platforms zize zonna na deleting ebifaananyi bya Kartel byonna. Ino gwo mulungi ampuliriza olinza okulowooza nti oba at least ebyo ebifaananyi bye baba kuba ku mikolo gy'okuwoowa wamu ne ku mukolo nga Momo 19 ayanjula Daxx Kartel mu bazadde be wamu n'emikolo emirala gyonna gye babaddemu olinza okulowooza nti oba osanga ebifaananyi ebyo bye baba kuba ku mikolo egyo byo byawonyeewo naye ngenda maaso n'okutegeeza nti tewali kifaananyi na kimu kyonna kiriko face ya Daxx Kartel kyasigadde ku social media platforms za Momo 19. Momo 19 yabadde determined nnyo okujja buli kifaananyi kyonna ekiriko face ya Daxx Kartel ku social media platforms ze. Era agaliwo kati galaga nti Momo 19 ya moving the da on yasuddewo bawe abadde yakamuwoowa bawe gwe yayanjula mbazadde benesanywe erinje nnyo kuba ebintu byonna mwabiraba maaso mwagenda maaso nga mubiraba ku social media platforms zaawe. Era kati apepeya n'omukulu ono ava e South Africa oba Nkuba Kyeeyo South Africa Medi Moore era nga yeefunidde dda n'amannya bamuyita kati bedroom champ era ng'ono Nkuba Kyeeyo South Africa era kasente akayina era agaliwo galaga nti yakozesa ssente ze zaakola okuva e South Africa n'akozesa charming ways ze wamu ne hot looks ze kuba woba omulabye alaga nti musajja atunula bulungi nnyo yessaamu kasente era n'akasente akayina akokussa mu Momo 19 ke kamuyambyeko okusobola okumusnachinga ku Daxx Kartel. Ebigenda maaso kati wakati wa Momo 19 ne Medi Moore biraga nti Daxx Kartel takyalina kyasobola kukola ku plani zaabwe ze balina era nga n'okusinziira nti omwami ono akozeseza akasente kangi nnyo nga we nkugambye wamu ne hot looks ze ne charming ways by'ebintu bisatu bye mbadde nkunyonyola omwami ono by'akozeseza asobodde bulungi nnyo okubba Momo 19
ku Daxx Kartel nga tewali kimulemesa kyonna. Era ku ssaawa zino kiraga nti Daxx Kartel awanguddwa era nga n'omukazi gwe yawoowa yamuvuddeko dda alaga nti yawanise ng'enjogera y'ennaku zino weeri. So era ennaku ntini nnyo emabega yafulumizza n'oluyimba olupya lwe yatuumye enswa. Era nga mu luyimba luno yagenze maaso n'alumba Momo 19 okusinziira mu bigambo ebyabadde mu luyimba luno era nkusaba ogenda olunoonye baluyita enswa. Ebigambo ebyabaddemu byabadde birumba mukazi we ng'amulanga okugaba enswa ze era nga azigabira omusajja omulala. Kakati nno ebigenda maaso mawulire ennaku zino biraga nti couples ezaba celebrities abakoze emikolo emabega kawa mangu zonna kapo ziraga nti zigenda maso zisaanawo. Tetumanyi gundi ono engeri gyakikolamu Rema na makulu oba ye engeri gyatafuna muyimbi muno oba celebrity munne yensonga lwaki ye akyakuumya obufumbo bwe. Naye kikulaga nti kapo zino zonna Nina Rose ne Daddy Andre kati baba no nabo tubalabye Momo 19 ne Daxx Kartel bakulaga nti obufumbo bwabwe tebuwangaddemu yadde yadde n'akatono. So gwe omulungi atuwulirize yeekumidde ku Trend TV nsaba ompe ndowoozayo ng'ogenda maaso n'okukomentinga wansi awo tubuulire ki ky'olowooza ku kapo zino oba ki ekireetera bano baselebrity abeewasa ki ekireetera obufumbo bwabwe obutawangaala oboolyawo n'abamu olinza okulowooza nti oba bino babikola kwekuumira mu mawulire babikola kusigala nga babi planninga kale basigale nga bawulikika mawulire. So commentinga n'endowooza yo wansaawo tewerabira okusubscribinga tewerabira okukona mu notification bell osobole okuba ng'ofuna notification ya buli update yonna yonna gye tuba tukuteereddeyo. Wekumire ku Trend TV tukyakuwa ebyokya bingi nnyo nnyo era tukyagoberera emboozi eno wamu n'amawulire amalala gonna ge tukyakutuusaako. So wekumire ku Trend TV tovaako.